Tukwaniza nyo mprogramu ya mwene nganzi e Abanoonya. Ama nyandi Philip Kagwa umweza mwenga. Ndi wano okuwa sosotela. Ebijujulu nivana balinzi abigwaniza ababeezi. Pozi programu eno ebatusi wako wana mwe. Aba halambe mchozi mikisi. Abe guliteri nya mkola mizari. Pozi katukomeo katono tulavechi bebagamba. Amanya gange nze keti na kiryowa mbeera zana alufuka zoni neddira mpeewo nandyetaazo njagala noonya omwami anampasa nga wa buvunaanyizibwa ng'ayina amaka nga mwami uyevuga saagala wa pikipiki saagala wa ggaali saagala wa bigere njagala mwami wa mmotoka nga wa maka njagala mwami ajja kale nga mwetegefu nti nno tuneekebeza omusaayi ajje nga mwetegefu nti tuneekebeza omusaayi ate ng'ayagala obufumbo saagala byakunjagalako njagala bya bufumbo. Oyina emyaka emeka? Nina emyaka 35. Baaba kuzaala baaki? Abanzaala, taata anzaala, yeddira mpeewo. Kiki ekikuwaliriza okujja ku Bukedde TV? Ekimpaliriza ng'abaami abankwana mbalaba, nga bwe mundaba. Naye nga si ba buvunaanyizibwa baagala kwagalako bwagazi, ate nga njagala mwami wa buvunaanyizibwa anampasa. Era ajjanga mwetegefu nti tuneekebeza omusaayi wendi nnoonya mwami omwami anampasa ajjenga naye mwami ayina amakaage nga yeevuga bannange ye neenfuna nnyanjula mukama Katonda ono simanyi nakumanya mpulira essanyu. Wafumbirwako? Nafumbirwako bufumbo ne bugaana. Eki ekyakulemesa obufumbo? Ekyannemesa obufumbo nayina omwami kale ng'enkwatagana yagaana yali ankuba nnyo yali mwami mukambwe yali musirikale n'ennemesebwa olw'ekyo nga simusobola mbeera ze ne nnobayo. Gwemala naye ebbanga ki? Namala naye emyaka gyawera 5 kuba nazaalayo n'omwana mu bulamu nnina omwana omu. Naye ogambye nti omusajja alina okuba ngaayi yazimba ayina amakaage. Kiki ekiri omusajja ow'amaka? Omusajja ow'amaka kyenva mwagala kubanga tebajja kukeera nkya babafulumiza ebintu ebweru babagobe y'omwami ow'amaka ojja kubeera awo ne bwe munaaba kale nga mufunye obuzibu obumu mujja gamba kasita mu nju tetujja ggobwa kakyenva njagala omwami ow'amaka bannange ne mufuna naŋŋamba mukyala gwe ŋŋenda kukwanjula oba ŋŋendako mu bazadde bo bandabeko. Mukama Katonda simanyi naye nga ndi mwetegefu okufumba ombwagala. Kati bwajja nga akyapangisa naye ng'ayina obusobozi bwonna obusobola okubeezaawo. Ate n'ekirala kye mbadde neerabidde njagala kale omwami nga nanga nankolera ka bizinesi tayagala oba mbeera awo ntuule butuuzi waka ntuule awo kuba muneebwe tuba tukola ffenna tuba tuyambibwa naye njagala omwami nga nanga nankolera ka bizinesi nembanga yakola nange enkola ffenna tuyambagana omwami kale nze okusinga njagala ayina ddala busobozi ennyo. Kale abakwetaaze bakufunye bati? Abanneetaaze nina essimu yange ni eya MTN eri 0 7 3 9 5 26 y'essimu yange embeera zana lufuka zooni Ntebe Road. Abakulu tubalasa tugenze tukola maka gaffe ono ye mwana munnanga gwe nnoonze mu bangi ansingira bonna tugabanga mukulu eyatondolu yeebazibwe eyateesa okwagala. Bakulu tubalasa tugenze tukola maka gaffe ono ye mwana munnanga gwe nnoonze mu bangi ansingira bonna tugabanga mukulu
amannya gange nze Jenny Naroga. Mbeera kitintale, ndi mukyala wa saluuni. Si saluuni nti nno, gamba nti nno. Saasomako naye omukyala omuyivu alina ne certificate ye mu saluuni experience. Bakuzaalawo? Banzaala Masaka ku Kyotera Road. Kyalo bakiyita Busense. Weddira ki? Neddira ssebo mutima, ndi mukyala muyanja wa mutima. Ate emyaka? Emyaka nina, emyaka 45. Wibali kunyirira? Anti nze nkola ku bakyala ne banyirira bonna be mulaba mu Kampala. Nkulaba? Nze mukyala bakolako. Kakati nawe okyanoonya? Noonya nange njagala omusajja kubanga nafumbirwako ku bufumbo obwasooka nali muwala muto myaka 16. Mwami oyo yali mwami munankole. Naye omwami oyo yampisa si bulungi ng'omwami mutamiivu akomawo kiro ate nga nze kwe gamba yali makanika naye ng'afuna ssente nnyingi nnyo naye nga talina pulaani. Nze ne nkola pulaani nnyo ne tuzimba abantu bangi nnyo bammanyi nga ndi mukyala mukozi. Naye omwami oyo namuzaalamu abaana bana. Naye omwami oyo nga talina gayiya nga nze njiyanga omwami ate nga nze mu kifo ky'omwami ate nga ndi mukyala. Namalamu emyaka 15 ne nvaayo ne mmuviira nga sijja mmusobola. Ne mmala ebweru myaka 15 nga ndi ku mirimu gyange saddayo okufumbirwa ne bintamu. Naye abakyala abamu mwogera ku basajja mugenda mboogerera naye ng'ate oluusi ensobi ziba zammwe. Nze ssebo sirina mpisa mbi kale ng'omuntu era tetosobola kweyogerako nti olina mpisa nnungi. Naye nga mu buntu nina ba defender bange abasobola okundifendinga ddala nga ndi mukyala mukozi naye omwami yali mutamiivu nnyo bambi nga tasoboka. Njagala omusajja myaka 45 55 awo naye nkaaga mbadde ssaali mwagadde naye omusajja oyo gwe njagala ng'asobola okwagala abantu. Kwange n'ekyanzi gyeri omusajja nga tayagala bantu buli bwabalaba oba bantu mange bavudde mu byalo ng'afuba nnyo bago baganya naye njagala omusajja ayagala abantu omuntu w'abantu gwe njagala. Njagala omusajja alina emirimu gwe nga mulungi. Omusajja alina bizinensi kubanga ndi wa bizinensi. Njagala omusajja ananyamba nannyongererako ku bizinensi yange kubanga eyange weri ntonotono mulimu ebintu byamu. Netusobola okubeera wamu nga ffenna tuli bakozi ne tutatuula waka ne tusobola okugenda mu maaso. Njagala omusajja nga muwanvu naye nga si muwanvu nnyo wa kitematema bw'ati si muddugavu nnyo. Kakati wandyagadde kuzaala bananga wamu? Nze njagala omwana omu gwe njagala kuba nina abaana bana. Omwana waffe abeera awo waka ng'atusanyusa omwoyo naye bw'aba alinayo oyo omu asobola otumala ate si kwenyumiriza. Naye nze omukwano baaba gwo ajja kwerabira. Naye okyamalako? Nnyo. Kakati abakwetaaze bakufunye batya? Abaneetaaze era mbeera kitintale ku saluuni yange tewali atammanyaawo. Toyina simu? Simu njirina eri 0787 27 78 23. Agibaddiremu 0787 27 78 23.